Wange ndi bulungi butambula tugenda kuweza mwaka by the way. Mr. Okuyo mulungi. Baby girl. How is she? She's very well. She's grown. She's 10 months now. Very healthy. Kyakitiibwa nkyenyumirizaamu. Not so many people in my industry abali mu situation gye ndimu right now, so it's I feel blessed, I feel lucky, I feel like abantu balina change nnyo. I feel like a role model now even more than before because of my marriage. Amwana ali eyo ng'agala okuyingira obufumbo oba abayimbi ng'atya okuyingira obufumbo ng'akimanyi nti bw'ana agenda mu bufumbo nga bw'olimu ali ye n'abeeku because amubati obufumbo ng'akimanyi bwe n'azaala labira kunze nkyali wa kabi. Hey, it's still the king herself. Okitegeera obufumbo tebulina we bunziziza mabega, but I think byonna biva mu nkolaganayo n'omuntu. From the very beginning bw'obeera straight n'ogamba omwami wo njagala kukuuma career yange n'obufumbo mbwagala abeera easy, naye bw'otamugamba mu maaso ekituuka ne kikola ki ne kimutabukako. So just beera honest. Obufumbo abantu abasinga balowooza nti no bw'oyingira obufumbo olinga ayingidde prison oba olinga ayingidde sitegeera some kind of contract ekubindinga, naye si bwe kiri. Nze mba ndaba nti just oyongeddeko omuntu okutambula naye through everything in life, because before that olonda different people. Nyinza okulonda nti Ibra atambula nange business nenfuna omulala nti oba bamuyita Sarah atambula nange mu kino, naye kati ofunye omuntu gw'otambula naye in everything osobola consulting eyo difference yokka, but otherwise obulamu bwo tebulina kukyuka, tewalina kubaawo mbuno restriction eriwo nedda, just ofunye companion okutambula naye mu buli ngeri. Waliwo n'abamufuniddemu ebizibu nga bavaayo ne baagala abasajja olwaka Sente end of that ne bavaayo ate nga bakaaba ekuyinza muwa advice kikozi twamuwuliddeko ng'akaaba musajja omu yamumenye omutima. Nkutegeera relationships si nyangu era bwekigaana kiba kiganye. It's good okwewa obudde n'okaaba n'omala n'oddawo, because even okupretendinga nti no tekikulumye nakyo tekigasa, kiproducinga problems later. So baako n'obudde bwo bw'okaabyemu naye yiga from that situation, learn from it, oleme kuddamu okubeera mu ki situation bw'etyo. Ekya business eky'esente sikiteekangamuko mu relationships. Nze nali njagala love ebere love, okitegeera saagala kyenva mulaba nti no newemba nina omusajja oba sirina before I got married, career yange yali etambula. Toba twekyayo oba tukoze tutya, career esigala ekola ki etambula, because nali sibigatta era nakati sikola ki sibigatta. Wemba nga neetaaze Mr. Okuyo okumpa advice ajja jimpa, wemba neetaaze ekintu anyamba ajja kunyamba ku ekyo, naye tafuuka manager wange nti oba kati business yange yagikwasaganya anedda. Kati engeri you need to keep your relationships away from business according to my experience ng'omuntu. Waliyo ba artists bekikoledde, wali abantu bekikoledde sometimes oyinza otunira aba Beyonce ne Jay-Z nti bali business partners but also they are married. Some people kikoze, but most of the time bw'ogatta pleasure with business it doesn't work. Si kirungi ekintu okuba nti omusajja akusanze otambuza music wate nayagala okujjako mu ekyo, kitegeera ekyo ekintu si kirungi. Artist omusanze nti ekintu kye kyalina kyekitone ye passion ye gyalina, kati gw'okuba nti omwagala ate omuggyeko passion ye nze kitaba mu bakulu. Me I advise that men should learn to trust us mu business gye tulimu. Kituufu tumiitinga abasajja everyday nti batukwana na buli kimu gye kiri, naye oba osazeewo okunjagala kati olina okukola ki okumpa trust. Trust sobola gigula, sobola gikukakako, but you have to trust me nti nze munno ddala. Kati trust erina okubeerawo, tuleme okwonoona career z'abaana abakyala abayimbi abalungi. Relationship eyinza kunywereeta because omu atuukisira n'abanga munno baali wansi we alaba talina kyamugamba. Relationship kunze omukazi ya decidinga pace yayo. Obufumbo buli relationship omukazi gwasalawo. Kati kyoyagala mu relationship kyoba otandika nakyo from the very beginning. Okitegeera omusajja muwe ekitiibwa ky'okuba Mukama bwe yamutonda, ye muwe ekitiibwa kye yadde omusingako sente oba omusingako ki. Otherwise ba minister abakyala tebaali badde bafumbo,
because abasinga they are not married to ministers, you know. Si ffenna tulinga Honorable Magogo nti ne mukyala we okitegera bonna bali mu parliament together. Abasinga who are ministers, their husbands tebali nabo mu parliament. Ate nga yo seat nene nnyo in the country. Naye bw'otuuka ewaka nga gwe mukyala. Toddamu ebyo mbw ate oli star ewa mwami oba the husband does the same. It never works in a relationship. At least mu experience eyange nga Cindy. Naye era sinze senga wamwe sinze amanye nnyo naye kubyenjizeeko, yes, kubyenjizeeko is that relationship gw'omukyala gwasalawo. Bw'otuuka ewaka n'ogonda mu katini n'oba nga si yegwe king herself okomya ewaka nga yegwe Cinderella ssanyu n'ofuuka omukyala ewaka kiyamba nnyo n'omusajja okwesiga kimuyamba obutakutawaanya nnyo because omuwa kyakola ki ye kyayagala. Give the man the husband what he needs and the boyfriend what he needs and give the rest of the world what they need. Obalansinga ekigwe bulungi. Ekyo kintu ekyo kikulu nnyo. In my dating life nasalawo Alentino saagala afuna musajja nga wakapiira era ne mufuna nga bwe tuba mu season za World Cup tagenda kunfuukira kizibu okitegeera. So it was a bonus for me when I'm meeting a Mr. Okuyo nangamba akapiira tekamutwalira budde nengamba yes finally kubanga akapiira kaleetera ddala obuzibu mu relationship. Ate ndi mukazi ayagala nnyo attention naddala nga ndi waka, so ekunze kyali very important okuba nti omwami wange amanya nti kati football season tetudda mu ebyo nti ate you're giving Ronaldo more attention than you're giving me. Yes, so nze nali lucky mu ekyo. So ino season nze ndikiriya sida buzibu. Bambi si kirungi. Labayo nze ndowooza mu season ey'akapiira abasajja mwaliyongeddemu love. Mujongeremu tusobole okwerabira nti novangawo n'ogenda ku kapiira. Bw'obeereddewo ewaka nti n'olina obudde ne mukyalawo kuba naye muwe laavu nga nnyingi so that w'oviirawo takola ki takifiiringa nnyo bwe kyalibadde so that ne season eddako aba agyesunga amanyi season bw'ejja mwami wange akola ki ampa omukwano ogwange okitegeera asookera ewaka n'asooka n'akitereeza n'alyoka agenda mu kapiira buli omu abeere happy. Naye obuzibu kituuka ne kitabalansinga omukyala n'alowooza kirayika eyo gy'olaga si kapiira waliyo ebirala okitegeera kye kyonoona obufumbo. But otherwise right now in the football season abasajja kalavu mukongeremu tuleme batawaanya. Akapiira tekamutwalira budde nedda nange siri